kwanza Justin ndi muntu musanyufu omulaba gwalero yatamire mpekezo yandi jojia bono okulono obitegera omulaba gwalero tugenda tunulira ebintu ebera maka ne tugamba nti singa omukyala wamuzaala mu abaana ne mwawukana nofuna omukyala omulala ne waba tofunye mudame ly'omuwa ebintu oba bintu ki your property property sino byozunga nabyo sino zyo fina 3201 you can call us 0393 2010 01 0393 2010 02 yes 02 for in what is like for is your tesa ku topic yes thank you very much Mr. Chairman and the polling spot speaker original graduate also the listening part at large come on. Yes on this topic I want for a proposition side and I stand on this and this is my point omukazi nga wamuzaalamu abaana that side that language yeah bannange muneeraliikirira nnyo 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 kega muba mumanyinira bakkubirawo zivuka sijja zireetamu ngenda kwogera luno lwammwe lumumanyi taata ssuubi tandika yes ssuubi yange gegenda mumaaso omukazi nga wamuzaalamu omwana oba mwawukanye oba mukyali mwenna Chobo ino kumanya nti ali part of your blood mubaana bo nti omwana wo gw'olina naye ase alinga omusaayi ogwammwe ababiri so kiri kikakatako buvunaanyizibwa bwo ng'omusajja okulaba nti omwana oyo ayitamu be best ate omukyala bwaba yafumbirwa awalala naye ng'alina abaana nze nasookayo n'enzaalamu era baala baba bali ku makombo gange okitegeera kati awo nze kyembanyina okukola era kwe kulaba nti muwe ebintu alabirira abaana bange bakule kasita banga yabayina kujjako nga badogo bange nabasigaza bwe baba basigala mu kaji yange kati ate awo abakumba kuki kati anti bw'oba toliiwo let's say you've passed on tukitwale nti ofudde nze nina eddaame lyo ati omukyalo omuta omuwadde kyawo no I have remained my children on the grower kati obalekera bazadde bo nebabalamukuza nga mama waabwe waali his name married in other people nze mundowooza yange ekisooka kya byonna bwe tubanga twayawuka naawe waawo nga wanzaalira abaana eddaame lyange ndireka nga liri vere kiriya ebintu bino kino nkirekedde yogera namange omukofole ngaawulira andrew byogere program nadis nedda yeeyo obadde tolabiyeyo bweyogerero wadde yani kale katandike bwetuti binongeza bugeza anti byalaali nedda ngeza bugeza andrew gereza ku bibyo ngeza bugeza nti muddaame lyange kati kangeze mukyala wange eyanjawo agenze alina abaana bange mama mandi alina abaana bange nedda twandike na bulenda tugende na bulenda kati bulenda agenze n'abaana bange otegedde muddya ndi munelinda otegedde bulenda alina abaana aba babiri twawukanye nelinda alina eddaame lyange libeera verekiriya nnyo nti ebyapa byange oba eseeti zange eziri eddandira emukono n'ebweyogerere biri ku baana gwe omukyala bwe tuba twayawukana seeta agakuwa kintu kyonna kati ate nkuwaakitoyawudde abaana mbawa ab'omunju oba n'abebbali lumu nambye ebyeddandira n'ebyebweyogerere mbiwadde baana jukira alina abaana babiri kati bwe tudda wano neŋŋamba nti ebyentinda kiwaatule nebuziga ebyo byo bya mukyala gwendese n'abaana bange abakuze bulungi kitegeeza nti olwomukyala eyankyawa n'agendataliddemu nedda mbawadde maama waabwe gwe siwadde in the meantime ani agenda okubeera nga basenga baabwe webali sijja kudda nakulebuka ne mukazi agere n'abaana bagaandrew you're dead just an example
Lagira. Omwana muto. Mbonya angu yiza. Lekale tukeende tulimplogula. Omwana muto. Kati muli kulumbe. Meanwhile, so. Omwana muto uliriza. Mbulira. Abana. Ebintu obiwadde basenga babwe mama wabwe yabera nabo is going to pay school fees dress those kids tochu satoni racho chu satoni them pay school fees and take care of them as we wait for them to get their property basenga wabwe toliwo nze kuwaddo muri mukambye property eri wetu estate mulonyi bazapangisa kwezi oyagala nzaba akorera agamba linda nti aha oyagala yo munyolero nenda kutaka nzije yo sente kuno kuno musayigo okunganyeza baba wono wera yabana fizo mchana no mwa bank slip sagara mkazi kwa anta kubiri ye mama wa bana na chitogeza bana ngoye ngankubira Jackie Jackie nakala yengo yeza bana abakazi abamunja kamba watu kilo kuchawa anyway, kuchawa dia anyway, akasamba to me this is what I think I think the right way of doing this kumana nzabuka making sure like omchalo abelanga like baita chi muganda mukuza mukuza yes the grower so you give the property to your children's names if you've separated but then you let your mother the wife you know deal with the collection of let's say the property could have uyinzo kuba inaka kizime ngamuri mwa bapangisa ogeza bugeza yes do you have that of course you went beyond the mazima atenina so I make sure they be in the kids names but they are handled by the mother because at the end of the day omkazi taja kuba every minute akuba waka wa uncle first of all so many I've seen it so many times when these aunties and uncles that you're trusting with your property beba soko kubitu Nezenga mama omwana banubana bange bwembidi amba manyi ebizu byange as in this is my responsibility Aoro ya wayingirira u munyo wabo Mariat Pandi Mariat Mariat kazi Mariat those are my kids I'll fight for them I will do everything for them I cannot eat their food Ngatanna funa musajja mulala muchusa seti ngani alya kasamba tuko Chikute yo Apatu ni kitureke tufuneyo kubalala ye kubawa wajikubye koda Akasamba tuko Nige sadeni ili mkono Mwa te sotia Nde kunchonge mkazi mbasi wola kumuwa chintu chona Mkwatako mbukazi Mwana msaji umlala inzo kumuli imbali Mbabi tunda na kutunda Otegete mnadja sabo Goro mkazi umuwa Mwana vato mbesi Akasamba tuko You have to leave kids. You don't have to give the wife anything or the baby mama anything like in her names, but you have to give it to your kids and you have to let that woman take care of that property. But saying aba uncle basingo ku baby ntu byabana. And I can never steal my child's property. Ngatona funa akuchusa. And the following part of that to conclude. Leka tugenda chuso woluzungu ya jango soka nze toja kunno myanga mutwe module. Oyagala kogera byotegera kye kuchobosa bambwa. Da mu Luganda. Kale nzwa mama mpawa gulunga njogera bwe. On the day of busting that disease. Eh kwa byorumbe. Yes. You have clarified the pura. Koma. Oinoku okuzulira wo musika. Eh pura. Yes. Gena mas. And verify on the property.